Ekira kikeeseza olwaleero emizannyo gya Islamic Solidarity Games egy'omwaka gikuddwa mu butongole nga giteekeddwa mu kibuga Riyadh ekya Saudi Arabia. Minisita omubeezi w'emizannyo Peter Ogwang y'omu ku beeteefu ku mukolo guno ng'awerekeddwako Pulezidenti wa Uganda Olympic Committee Dr. Donald Lukale, Dr. Bernard Patrick Ogwel, Ssaabawandiisi wa National Council of Sports n'abalala. Minisita Peter Ogwang asabye abazannyi okuba n'okufiirawo okulaba nga bawangula emidaali okuva mu mpaka zino. Ono agamba empaka zino abazannyi bagazze kukozesa okweteekera emizannyo gya Olympics ssaako n'eza Commonwealth Games. All this is pathway for preparations for the Olympic Games for coming 2028 and other Commonwealth Games. So I entirely want to continue to appeal to athletes to work hard to achieve the reason why we came here. Above all, I have urged them that we need medals, and already I've been informed that one of our officers has already qualified on the medal bracket, which is good for us. Tuyina abazannyi abalimu okudduka ebikonde, wrestling, weightlifting, table tennis n'okuwuga about mukaaga era tukuza bulungi era mu bikonde tuli mu medal bracket era tusimanya ku minisita kyalire mu honorable Peter Ogwang kyalire wano mu village abaana bali bulungi bali mu good spirit. Omu ku bannayuganda basse mu nsiike muzannyo w'ebikonde Alfred Ojok ono nga badde attunkana mu Naswaira Navarro Eketa era yeesozza omutendera okulembera obwakamalirizo. Ono agamba olulwana olutebadde lwangu wabula okweteekateeka obulungi kimusobozesezza okutuuka ku buwanguzi buno. Fayite tebadde kaali jasimale lino ogendera ku bakozi kyebadde bangambye ziteekeddwa kuyimirira bino okuba nga wentambula era beebaliza ddala bakozi bonna bambeereddewo sako ne champion Chadiri ku luno eya secondies. Tusigalizayo omwana omu naye era tusubire wini balange mwebale okusaba. Uganda yakangula emidaali 11 mu mpaka zino bwe kyazitandikibwawo yakakiikira bana emizannyo 69 nga bavudde emizannyo kuli 10 azannyira ku mmeeza, emisinde, ebikonde, okusitula obuzito n'abalala. Kale amawulire ag'essaawa